Alright, butole kudens permit ya kwetuli chitalo nyo chitalo dala chitalo nyo chitalo dala nga kayimba kwa tukata andisiza chitalo nyo echo mwami Tamale Mirundi loza senior Tamale Mirundi senior awumule mirembe kama karonda ya mtujulu deko unaku uwajyo Tamale Mirundi ewa ilonsa zeo kuwelele kukubiafayo vyo mwami Tamale Mirundi butole vwana kudens permit ya amani ya DJ Dennis Pronga bulijjo mbela ya naku mbela tesanyusa wadde kubanga kasa abantu fena bali social media tewali muntu atamali Tamale Mirundi ate tewali wa muntu atavanga munseko lwa kuba Tamale Mirundi Tamale Mirundi kasa woli ku social media boma bale bato mwagala yali akusanyusizako cause he has been a comical person Tamale Mirundi chitalo nyo chitalo dala banne twogera okusasira abenju y'omugenzi mukama abagumye na dala muganda wange Tamale Mirundi junior kuba bambi taata wabaddamu inspiringa nyo abaddamu awulira amaanyi naye nga agajja ku kitaawe Tamale mukwano mukama akutusasire kasuku badde bakola bonna shows eziwerera dala mukama abatugumize mwana wattu mumbere yo nako walelo tusaze watu kuletele kubiafayo vyo mwami Tamale Mirundi senior ilango mwami ono yazaliwa mulukumi mwe na kaga mwena mwaka district elisa ilizeli wawe masaka odachote yata inogende rakai yazaliwa ilanga yazaliwa mwami na mchala Yohana Mirundi Yohana Mirundi yali tata then mchala mami we yali mole matovu eba tuzalira omukulu oyo atuvudde ku maaso olunaku olwaleero omwami Tamale Mirundi yasomera ku lubaga senior secondary school wano ewaffe e Kampala bwe yavaawo n'agenda Makerere gye yasomera degrees bbiri nga kuliko n'eyamawulire ku ezo bachelors in mass communication so Tamale Mirundi abadde muwandiisi Tamale Mirundi akoze emirimu egy'enjawulo abadde professional journalist so akoleddeko ku TV ez'enjawulo nga STV akoleddeko ku NBS TV siniya yennyini nyini Tamale Mirundi abadde n'olupapula olw'amawulire lwe yaggulawo ku online mu 2022 lwe bayita Cab News kwa mawe yoroba de lubera online ya lugula mu 2022 mu 2022 mu kwa NBS yavayo yaya kula kosho je bali baita 1-on-1 kakasa mwajira banyo yali yakabi nendo za yavao mu covid ya mu 2022 June 2022 awo yavirawo omwami ono ku STV yakola ko program 2 kwaliko sharp talk with Tamale Mirundi nekubako n'embuga embuga mu 2022 mugumu yakolera show zezo onumi yawandika ko n'amawulire nga part timer nga akyasoma ku university yawandika ko nga yali part timer mu lupapa bayita munno nga gye n'awandika amawulire n'agenda n'agatta ebirala na so ngate ekirala kyasinga okumutumanyisa ono yali presidential advisor ku nsonga z'amawulire nga muwabula mu nsonga eza media ba social ne zili mainstream medias Tamale Mirundi wa fono kati omugenzi kitalo nyo banayi kitalo da tekikirizi kakubango musajja yatwalibwa mu ddwaliro ndowooza omwezi mulambe emabega naye emabega kawa abadde yateredde nga n'okwogera ninako wenabaawo nga alina nga ebyogera naye kitalo nnyo kitalo ddala ate olunaku olweggulo teyasobodde kusimattuka mukama amutusaasirire bannange byonna byonna ebyamusobako n'omwoyo gw'omugenzi agula muze kisa omwami Tamale Mirundi amaze ebbanga ng'atugamba baamuwa obutwa okuva mu mwaka gwa 2019 ayogera ku kintu ekyo nti yaweebwa obutwa
era nga kiteeberezebwa okuba nga ne gye buli eno bwe bumujjuludde mulamu bw'ensi kuba bwamukosa nnyo bako mukazi gwenkubuulidde navadda mu gavumenti lwaki toyina alasi toyina y'omuntu gw'omanyi mulala mbudde mu gavumenti emyaka 10 nnemeddeko yagala nkukwane